The Newsroom, where untold story is revealed. Breaking news amawulire getufuna ku kimeza kyaffe wano. Dr. Kano Kizza Besigye kyalwaddaaki agenze maaso n'okubeera ng'aleetebwa mu kkooti y'abannamagye esangibwa e Makindye, wabula atuusiddwa wali eri ku kkooti mu byokwerinda eby'ekika ekyewaggulu ennyo mu mbeera ebadde ey'obunkenke. Gwe nno agenda mu maaso n'okubeera nga otugoberera amawulire gagenze mu maaso n'okubeera nga gasaasaana ku mutimbagano ekiro ku ssaawa zabadde nga nnya nga galaga nti Dr. Kano Kizza Besigye yabuzibwawo ku lunaku olw'omukaaga wali eri mu ggwanga erimanyikiddwa nga erya Kenya, era nga wooteri mu yali agenda mu maaso n'okubeera nga asula bagenda mu maaso n'okubeera nga bayazizza nga ataliimu. Kaakati nno webukeredde ku nkyolunaku olwaleero nga mukyala we amanyikiddwa nga Byanyima avuddeyo ku mutimbagano gwa X n'ateekako obubaka obulaga nti baawe Kano Kizza Besigye yakwatiddwa era n'agibwa mu ggwanga erya Kenya mu ngeri y'ekikwesikwesi n'aleetebwa era n'aterekebwa mu kkomera erimu ery'amagye oba mu kifo ekimu we babakuumira. Kaakati nno olwaleero akadde kano wenjogerera aleeteddwa e Makindye mu bukuumi bw'ekika ekyewaggulu. Mpaawo n'omu yategedde musango ki ogwagenze maaso n'okubeera nga gukwasa Kizza Besigye era bamuvunaana ki. Abantu banna FDC Katonga oba PFF bavuddeyo ne bagenda amaaso n'okubeera nga bonna bajja mu bungi kwe kuli bannamateeka be era embeera nga bwetyo bweri. Njagala nkuweeko olabe ku mbeera nga bweri ku kkooti ate olabe ensonga nga bazigenda maaso n'okutambula. Wabula nkusaana obwombeefu obw'ekika ekyewaggulu. Vidiyo sooka ogimpere like, bw'ogiwa like oba ogiwadde muliro ogugitambuza ate neetuuka ku buli sekinomwali eyo kubanga buli Munnayuganda waali ali ku tension yeetaaga okumanya information eno. Bw'ogiwa like video ebijja ttambula omuntu afune information obudde nga bukyali. Kaakati ebibaddeyo bye bino wano. Gw'atannaba subscribing nkusaba sooka osubscribing ate nga video bwetambula. Kankwe olabe ku bunkenke nga bwe buli ku kkooti. Haji, salamu alaikum. Embeera bwetyo bweri ku Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu. Tetulanga bafere, tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowe eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Oti kakati nno babano abanna FDC n'abantu abalala mikwano gya Besigye n'abo bannayuganda abalwanirizi b'eddembe nga bonna badduse ku kkooti okulaba nga embeera bweri. Bannakibiina kya PPF bapokereza nkokola okugenda mu maaso n'okubeera nga batuuka ku kkooti e Makindye ey'amagye okulaba oba omuntu waabwe Dr. Kano Kizza Besigye anaaleetebwa mu maaso g'omulamuzi. Jjukira kino eno kitutte ebbanga lya nnaku 22 nga mpaawo n'omu amanyi mayitire ge era ebibadde bibungezebwa ku mutimbagano nti yagenda mu maaso n'okubeera nga awambibwa. Embeera bwetyo bweri ku kkooti enkya olwaleero. Kino nno si gwe mulundi ogusoose Kano Kizza Besigye ogenda mu maaso n'okubeera nga akwatibwa n'atwalibwa mu kkooti y'amagye emirundi mingi azze agenda mu maaso n'okubeera nga azoganya n'abasajja bano okuviira ddala mu 2021 we yaviirayo n'agamba nti kaneesimbe ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ngende mu maaso n'okubeera nga amulwanyisa oba oliawo mumamule mu ntebe. Ku lw'ebyo byalaba bigenda mu maaso n'okubeera nga tebitambula bulungi mu ggwanga.
Besigye azze agenda maaso n'okukwatibwa. Jjukira nti Dr. Kano Kizza Besigye y'omu ku abo bannamagye abaali ne President Museveni Yoweri Kaguta Tiwabulwa mu kubeera nga balwanirira okuleeta emirembe mu ggwanga lino Uganda, ng'era omusawo omukuukuutivu ate era omukukunavu wabula ate nga munnamagye. Bw'atyo yeewaayo n'agamba nti regardless of okubeera munnamagye eyagawumula neetaaga okubeera nga neetaba mu kukyusa obukulembeze, nti oba oliawo munnange gwe twajja ne tulwana ye ate ebyokuva mu ntebe yabyerabira dda okubeera nga ate obukulembeze abukwaseeko ne kwabo abantu abalala abalina potential esobola okubeera nga bafuga eggwanga lino, newankubadde eggwanga oba olifuze bulungi otya ate oba oliawo omukulembeze omulala bwajja naye ateekawoko enkyukakyuka nga bwe tulaba mu nsi ez'enjawulo nga Amerika yakamala okubeera nga celebrating okubeera nga eweza oba ng'eronda omukulembeze owa 47 nga ffe tukyali ku bakulembeze 9 nga tulenda bulinzi kulonda oba oliawo omukulembeze ow'okumi mwaka kigwalijja nze nno naawe ffenna bwe tuli kakati nno. Besigye ono ebimu ku bikwekweto bya Zaakula ebigenze maaso n'okubeera nga bemukwasa kwe kuli walk to work, kwe kuli campaigns za 2005 ng'agenda mu kalulu ka 2006 akali akavaawo mpitewo era nga akalulu ako kabula kata alye empanga 2011 akonno nako kali kavaawo mpitewo kwoteeka akalulu ka 2016 awo nno Dr. Kano Kizza Besigye bwe bamuwangula n'avayo n'agenda mu maaso n'okubeera nga ategeeza nti oba oliawo kante ate nkwaseeko n'abalala okuli Boy Amriat najja akwatamuko okubeera president wa FDC era nga yagikiikirira mu kalulu ka 2021 wabula Kyagulanyi Ssentamu we yaviirayo naye neyeesogga ensiike era nga kaakati ye opposition leader aliwo mu ggwanga lyattu erya Uganda olunaku luno olwaleero olw'okubeera nti yateekawo oba oliawo okuvuganya okwali okw'ekika ekya waggulu era nga naye 2018 y'omu ku abo abakagenda mu maaso n'okubeera nga bakwatibwa n'aloza ku mbeera ey'okubeera nga atwalibwa mu kkooti z'amagye kwoteeka omuteeka mu makomera ag'amagye n'okutulugunyizibwa nga bwe bagenda mu maaso n'okubeera nga boogera sembeera bweti bweri ku kkooti gwenna agenda mu maaso n'okubeera nga otulaba era nga otugoberera ku Beyond the News wabula nkutegeeza ekigambo kimu kyokka nti tugenda kukuwa amawulire mu kuva mu nsonda ez'enjawulo naawe ojja beera nga ate okakasa. Nze tenyakuweereza atakumira mpeera bankumire mbagaliza bye munjagaliza. Ensonga za Dr. Kano Kizza Besigye tukyazigoberera okuva wezaatandikidde ate oba oliawo paka we zinaakoma then kwoteeka n'ensonga endala nga bwe ziba zigenda mu maaso n'okubeera nga zitambula mu ggwanga lyattu Uganda ku kyamawulire ekyoweetuli okubeera nga tugakuwa era nga tukuweereza n'obwesimbu n'obukakamu oteeka n'okukozesa obukugu obw'ekika ekya waggulu tube nga tukuwa ago amawulire agasingayo. Weekumireko bwekumizi, you won't lack anything. We meet. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.